Shimagemedo za today mwenkula ya mayumba kumi. Nyumba kumi kumi. Muma nyaliraba tano beba kaba tano ngaba kuma. Batano beba kaba tano ngaba kuma. Ababi mojia kuba mara. Ukubanga atechi runji. Mutuko kuba mbamanyi. Ababa vila mchitulucha mwa ungabali yao. Batufa koke yo company ya mafuta ya Texo Energies. Etongo za Kaadi. Jibatumia rinye la Texo. Neti gende diracho kuanguiza ba customer babu mpere za eyo murembe. Enteka teke netongo zedua walimu paka ya usafi. Ekatue mkampara. Mukawefu wokudabiri za office za paka ya taxi ezitali zimu ne kabu yonjo zam ekibine ekitaba abaddukanya taxi wano mugwanga ekya Uganda Taxi Operators Federation kyaniriza nyo enteka tekene ya Texol amafuta gaba taxi Texol amafuta gaba taxi lero tuze wano ku safi taxi park okulonchinga offices za usafi ne nkolagana yafe ne usafi taxi park. Yes, twalete ebintu bingi nadala motoka wa taxi bavuzi ba taxi twalete the fuel card gala kusaba government tiwebe enonya ba investor enonyenga ba investor ba company ya Texol kubanga balagira ddala obuvunanyize bwante ba investor musiga nsimbi kitegeeza muntu ateekamu tewaliyo kye bayita musiga nsimbi ngate musoka muwaza gwanga aliokafuke mufusiga nsimbi echo tekiriyo botunuliro lwalero taxi driver ekizibu kyasinga okubeera nakyo kyamafuta ne amafuta gaabwe malungi ate ne bagasa ku bei entu ya wansi ate ne bamuddiza nako obako silingi atano ge bakuddiza ku buli lita y'amafuta gyonyoledde so gwe bogasanga ku pump wali price gye bataddeko boba ne kaadi yaabwe gye balina kaadi yaabwe gye bagaba eyo kaadi yebonywa amafuta buli lita y'amafuta gyonywa kubako.